atidwai Ashok Mool Patel nga miaka 15 nga bade mutabani wa mugaga Modest Yebushenye chigai wa omugenzi yanyuka ku mulimo ku balance na kwate motoka chika cha wishi eri mulanje ezirugavu na UBB not 18 ki wabula tebamanya ji yakwata abamose bakuto mulambo gwe bagusula mu nyanja nibabolone motoka muri ahanyanja so zarita bahindi bakugira ngo umuntu wababuze kureba ikintu ahanyanje njura nzayo nyoga nshanga ry'umuhindi abo tuzibasabidde okubira abegendeza n'obutatambula mu budde bwa kafyo polisi ekakasizza okutibwa ku miliyoni yasuulibwa mu nyanja yankagute era okunoonyeza kugenda mu maaso eza abantu n'okugiza omunonga tukerinda especially k'abantu abari kuba nibatambura nk'ekiro abantu abari kuba nibatambura omuntu okutambura omu kyenda ngu mugezeho kireke ngu mwatambura abantu barengere ari bagace omulambo gwejiddwa wa polisi nekutwalibwa mu ddwaliro lya KIO ebushenyigwa okunoonyeza kugenda mu maaso Ekyamazima obeera ne Katonda n'owoofuufiira mu Katonda. Basibe poliisi ne bekikwatako okuteeka omukono gw'ekyuma ku basamize abasawula mu kiseera kino eky'omuggalo. Kugenda okutabaala kugenda wa buli muntu baagala tukuŋŋaanire ki waffe. Bandibadde bamutwala akiri mu ddwaliro n'afiira mu ddwaliro okusinga omuleeta ki mu masabo. Oluva obulamu gwejjuddwa musabo ne kuteekebwa kabanga lya poliisi ng'abatuuze bakusitudde basise kusasulwa emitwalo etaano. Prince Ramadhan ne Robert Musanje bakusakidde guli eino ku Lwakukere TV.